okubanga basobola okurecognizinga ng'omusambi asinze mu mwezi kikuwa nawo omulimu okubanga olina okupushinga ne n'omwezi ogujja okubenga oba consistent. So ndoze eno awadi yagenda kunyambako okubanga mpafominga okusinga kuwe mpafominze omwezi oguwedde. Tukola n'amaanyi nga bakoci ba KCC. Bino byonna byenfuna si maanyi gange ne maanyi gaffe ffenna nga bakoci n'abasambi. Tugezaako okulaba nga ngeri gye tumaze ebbanga eddene nga tetufuna bikopo myaka ebiri sanyu. Tugezaako okulaba nga buli kye tuwangula ekitono nga tetunnaba kutuuka ku binene. Tulina okulaba nga twekuuma nga tusigala n'empisa okulaba nga tukola nnyo okulaba nga tutuuka ku kintu ekinene kuba bino bituyamba tusindika kutuuka ku kye tusinga okwagala.